hafi. Naenza chenzo kugamba guatana wa kufawaka angola bibi ya selefa inesaweno. Chobo soka munsawo ya sweta enene. Wamalo kufune sweta enene ozeko mimvuli. Nakulira kuchale wajaji angajita mimvuli. Abalanga bagamba mamvuli. Jikuwa te osolo kubanga te mnaye weyu nechibuga kubanga embera yomu nange. Etanzo kubanga ate enyo goga. Orenso wanganti mkube etanzo kubanga ate etonya wano mchibuga. Mkweleza nsinzila utelevu wano mchisenyi. Eno ye smart city. Akatala kali smart nga government we yasubiza era nga osolo kulaba nti muna ibaba kuleda munda enkuba teba kubabulunji naye nga jebufuddeko basolo kubanga ate tulaba nti government yavaye netegeeza nti tewali nsimbi zigenda kubanga zisasula Bassentebe babyalo norecho nesalo kubanga ebawumuzamu ebbanga etali gere nga besolo kubanga ate munaye enonya ensimbi ezinza okubanga zibasasula lwankuwadde ne wankubadde ekyo kyaliwo kityo waliwo abamu abalema okubanga ate munaye bawumuza ne balemu okubanga basa ebikola wansi ne basobola okubanga ate munnange bagenda mu maaso n'okukola era nga baweereza bulungi abantu be bakulembera. Naye njagala kufuna ku ndowooza z'abantu bambuliremu munnange ebbanga Bassentebe lye bamaze nga tebakola ekintu kino kibakosezzaamu kitya? Gwani amanyago? Amanya Nasibu Ismaila Sonko. Oli butelefu ku BBS Terefai na walonda? Nalonda bulungi nnyo. Bassentebe w'ekyalo kyo y'ani? Bassentebe w'ekyalo yange bamuyita Andrew. Andrew. Ebbanga lye bamaze nga tebakola kibakosezza kitya ng'abantu? Ekisinza okutukyankalanya oba okutukosa ennyo obusosoze mu nnimi layikeza ati naye nga bingi Bassentebe ebbanga lye bamaze nga tebakola libakozesa litya mmwe ng'abantu bebakulembera naddala ng'olina akabaluwa kwogenza okununayo bw'obanga tolina kintu kidogo obuzibu babuze andi nabo kati babeedimye nga bana basaba beene emulago ebikola babitadde wansi kati olina okujja nga ebbaluwa z'abatiisi muziweze mu nsawo awo ettabu weeviire ate nga tulinangera tulaba naawe tunula kikomando tuli bantu ba wansi etayagala kumanya okitegedde bingi naye nja kukomaawo okole tutya okutereeza embeera eyo gavumenti weyaayo webale nnyo omukulu gwani amanyago mulondo Abdulwahab mulondo oli butelefu kubibyesere faina yes Bassentebe ebbanga lebamaze nga tebakola libakozesa litya mmwe ng'abantu bebakulembera abantu ba bulijjo nga ffe ekisookera ddala ogenda otuuka mu ofiisi nga sekuritale yaliyo ogenda okubuuza kiyama kiyama nagamba nti kiyama niye yabivaako okitegeera olw'okuba nti kati ye yedda bbali ku nsonga eziriwo ne weebuuza nti kati saa zino omuntu oyambiddwa otya n'omugaa njagala bbaluwa ku nsonga bweti niweti n'agamba oli waddembe okuvaawo kubanga kiyama nitaliiwo yes bw'aba akuyambye atandika kubuuza oli waggwanga ki azivu nti olinga ogamba nti nimugwira lwaki ososolanga njeye ne national ID ndese kufuna bbaluwa nina ebintu byengenda okugula oba neewola ssente ku bintu ebyenjawulo naye n'ombuuza oli waggwanga ki ondabye bwenfaanana ekitegeeza nti ne national ID gye nnina ogikubyemu ebituli nti ekitegeeza eggwanga eryateekawo national ID yo ziringa eziri awo nti tezirina mulamwa national ID eyamba okwogera ku muntu kiki kyoyagala abakulu batereeze muki mu bukulembeze obweno wansi ddala gyogambye gye bakubuliza eggwanga lyo omuntu kubeera nga omuntu mulabe ng'omuntu tososola mu lulimi tososola mu ggwanga okitegeera naye abantu abamu abakulembeze ayimirira ddala n'akubuuza oli waggwanga ki okitegeera ekyo ekintu kiruma omuntu olusosoze kale weebale nnyo ssebo gwani amanyago nze roja ssebo ogwo wangalira ku kyalo ki wangalira ku kyalo wakiso Bassentebe wo amaze ebbanga nga takola kuba baali bamuyimiriza kikukosaza kitya ng'omuntu olwedde ffe kitukosa kubanga osobola okubanga olina obwetaavu ku erosi obwetaavu obwo n'otabufuna bw'otafuna bwetaavu obwo kwegana n'ofuna okukosebwa tugeze oyagala bbaluwa ekutambuza gy'olaga ffe tuli batambuze naye ebbaluwa eyo n'otagifuna kati kwegamba n'owulya nga olugendo lwo ne lukosebwa emirimu gyona egifa bw'oba oyagala tugeze olina by'otunda nga byetagisa erosi n'otafuna ngeri ki gy'obitundamu kati ate bwenzirawo okusaidira y'abakiyamani bennyininnyini bakiyamani bo nga bo beesibye nnyo mu by'obufuzi mukulembeze naye ate kiyamani talina kubeera nga babaka ba paliyamenti kwesiba nnyo mu byabufuzi kubanga ye akulembera abantu basiibamu kyotegeeza okwesiba mu by'obufuzi ebyobufuzi bye beesibamu nti
kuba nyo side akola tugeze nti enkola nyonze kuba nupu oba we NRM wabira we NRM ayagala nyo kola kuba NRM wajja ya mwangu izako atabe side endala we bajja bona kugama na abalumya okitegeere ekintu ekyo naye singa babadde bakimanyi nti abantu be babeeramu ba bulijjo singa tebatulumya mu ngeri bwetyo ku side ya government bachairman babongeza omusaala banyigirizibwa oyagala kwesembawo era fa bavuuka fa walina okulembera kuba budde wakati oyagala omusaala gukusangeyo uwebale nnyo BBS school chali nze ndoza y'abantu sindoza nga sebugwawo sindoza yange nga sebugwawo sindoza BBS telefoni na sindoza yake ya nekalemera abakutusa ke kifananyi kino buterevu nyongera okugamba nti gwe munange ali eyo si kibi era si kikyamu n'omulundi n'ogumu gwe okukola ekintu ekituufu Simba Automotive we bali okubanga ate munange bakutuusaako piki empangazi eya UG Boss esobola okubanga ate munaye ekutambuza esobola okubanga ate ekukutuusa yonna yonna gy'oyagala okubanga otuuka nange nkakutte neva ku Masengere era kindwalidde dakika wakati w'ennya n'ebbiri okubanga wakati w'ennya n'ettaano okubanga ntuuse wano mu Kisenyi naye kandeke hafi Nesaimo bakongere gomulabi wa BBS Refi na ne program sumulula akumea takumira mpera saba saja kabaka awangale. Ok kali tuenze nye tuenze geye ndoza ya abantu wa mchisenye. Program zuka nisonga ya ingi deo dafu antu watu kujia kengalo atu kwasa program za fendanga zingido kujia nga zita mbula. Tupera bina kuzo mwezi nga satu mulumu tulimulu vili mungo. Yes. Sumulula tuweche. Tuwendo